kale tusaze okugenda eki Makindye Miltary Barracks okulaba abantu abasibe nga bamuli n'omusibe Haji Abudallah Kittata alabika nti yasigala mu kadukulu oluvannyuma lwa banne abalala okuvaayo IO wa Makindye afunye obuwandiike okuva mu owa registrar wa kooti ya court martial ate ng'alagiddwa chairman Jenoguti agambye nti kisoboka kulaba muki kuyingirayo kulaba abasibe era tusazeyo ne tuvaayo gamba nti kaakati kirabika tugaaniddwa naye ng'ate tulowooza nti naye musibe ng'abasibe abalala atumanyi nti omuntu yenna aba talina musango okutuusa nga bamaze okumulabulira nti mumusinze Thank you.